ebyamasaya simpuga nsamba bibi byayononeseda anti abakulu mu bwakabaka bwa Buganda bajjajjaffe bataka nabo busolya abatudde amasiga agenjawulo ne basiteesa nti mpuga akomye okweyita omukungu wa Kabaka, akomye okweyita omusajja wa Kabaka, akomye okweyita omwekitiibwa ave Mmengo, nti bonna ab'ebitiibwa abali Mmengo abali mu bwakabaka sibabbi, sibafere, sibali azamaanyi, sibali ake, nti bwagenda mu maaso nga yeeyita omusajja wa Kabaka, omukungu wa Kabaka ow'ekitiibwa kuwe kifaananyi nti bonna abakola mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, bonna bajjajjaffe ab'obusolya, bonna bajjajjaffe ab'amasiga, bajjajjaffe ab'emituba, bajjajjaffe ab'empya, bajjajjaffe ab'ennyiriri, nti nno bafere, babbi, bali banguzi, bali azaamaanyi, nti ali mu kukozesa erinnya ebbi aliteeka ku bwakabaka bwa Buganda, ku bajjajjaffe abataka, nti tebagenda kukikkiriza, nti bwakabaka yabuvaamu abeere eyo mu mazina ga ag'enkima mu by'obufuzi bwabwe, baba abbye agumye mugongo, agumye mutwe Kabaka abbika agumya mugongo, bamusabule ayogere ensimbi za bannayuganda gyazitadde kuba tazitako mu bwakabaka bwa Buganda, nti nno yaziwa obwakabaka ne baziteeka mu masiro oba ne baziteeka mu mbuga eno oba ne bazikolamu ki obwakabaka bwa Buganda, nsimbi yatwala nsimbi ze nga muntu obwakabaka yabuvaamu dda, singa yali ayagala kusigala nga wa kitiibwa teyandivudde mu bwakabaka bwa Buganda, yandisigadde akolera Ssaabasajja Kabaka. Neke yasulawo obwakabaka, n'asulawo okukolera Kabaka, n'asalawo agende mu by'obufuzi abeere eyo, ate obanga mubbi taddamu kweta bintu bya bwakabaka bwa Buganda, mbusimanya ndi wa kitiibwa nnyo, simanya nkolera Kabaka ate nga mubbi, nti Kabaka tabba, Kabaka si mufere, Kabaka si mulyake, si mulyazaamaanyi, si muduuyi. Kabaka talya nkwe, Kabaka awa ekitiibwa endagaano z'akoze ne banne, nti naye Mathias Mpuuga nsamba byali mu kkola, byonna bityoboola bwakabaka bwa Buganda, byonna bityoboola kitiibwa kya Kabaka, byonna bityoboola Nnamulondo, nti kati bayinza bo ng'abataka bajjajjaffe abasobola kutula ne batunula butunuzi bwe bati nga Mathias Mpuuga nsamba akola ebikolobero ku bwakabaka bwabwe, ku kitiibwa kyabwe, akittatta n'akisaanyaawo, abantu batandika okulaba Abaganda abataka Kabaka nga bagamba baba ababbi, baba abashuma, baba abalyake, baba abalyankuzi, nti nedda tebagenda kukkiriza kitiibwa kya Kabaka kufa, kitiibwa kya Buganda kwonooneka, nga bo bataka bajjajjaffe balaba ab'obusolya era balina okulungamya ensonga eno. Mathias Mpuuga nsamba abyesonyiwa, abyesonyiwa biviireko ddala, taddamu okweyita omusajja wa Kabaka, takiddamu n'omundu n'ogumu, era ate ogumusango muloope. Mpuuga agobeddwa mu bintu by'ab'ekitiibwa, taddamu okubyeyita n'olunaku n'olumu wasangibwa mpi ku matama kwach kyoswaza Kabaka. Katufune akatambika kano ogenda kumanya nti Mpuuga byamudibiridde kati. Ngenda kukulaga ensotye. Mpuuga abasajja bamutadde Kazito. Era abasajja okumanya bamutadde Kazito. Awuliraga mubugumye. Kubanga nga sinabalaga ebibaddewo. Mukuru Mpuuga najja ne gamba. Negamba gwezo lowoza oyagala nnyo bwakabaka bwa Buganda. Ni waliwo abantu abakusinga obwagala. Waliwo abantu abakusinga abayinensa. Njagala kwebaza nnyo jajjaffe Juma Ssennabulya akulira essiga lya Kiseye mu kika ky'Engo. Webale nnyo, webalire ddala. Tebagenda kunafuya. Message njiwulidde Mpuuga agateekawo mbeera. Jaja pia yoke deri gambo bino, ulira. Yazala abana abana n'abaweerera muli tawogere tewana
Video tufuke tandike. Eyo mubi uli dova kubo. Erova kubo. Nga sin, mkuru mpuga. Mbunji mfurumie. Njana abuno mbapure ingire ngende ku video. Kwanga. Oesi wachagulanyi. Meseje na wagambe jata ambula mubantu. Erova manye chitufu. Mpuga agamba yale agenda mukoti. Agamba. Okumanyigwe kubulira. Esawa zino yanafuye. Awulira ayagala kubera deputy president. Namugamba. Tacha asobola kuita meeting. Ayogera gonna masa agakanula. Abantu bongera kusima wachiti wachagulanya ulira. Uliriza bulungi. Omanyi ngatandika video no alero mwanyi naze. Nkutumideko Sister Rose Michael, Amanda Kamere, Anita Mugisha na mwenda abaliko Samix. Uliriza. Mpuka tawuliranga kwa buzito. Awulira magundi gamumenya. Masasi mpuga omanyi njagala basajja bakulu tubasomese. Olunaku lw'eggulo parliament yaisiza sente okuziwa auditor general kasimo ka milioni ebyo bitano ba auditor general agenda kuumula bamusasule omusaala nga gwabadafuna bamuwe motoka ya milioni bitano baberenga bamuwa abakozi bamuwa security auditor general kakati bampuga bagwa mukamasu nebagwa mukamasu nti nabo position nabo babagwa bali begegerekere ebyabwe mu musiru wa masasi mpuga ne tugezaako mulabula ne tumutegeeza kati wuli auditor general bamuwadde oluna malaba gambe mu 7
oba omuntu yenna bwava kuwa pulezidenti, bwava kuwaki, bamuwa bino na bino nga beebuuza magezi. Kati njagala vidiyo ey'olwaleero etandike. Ogamba pulezidenti Kyagulanye yakujja mu woofiisi ng'amenya mateeka. Omukulu ono asinzidde ku NBS ku makya era nga bakama bwe bwe bamuwa mission ey'okwabuluza ekibiina kya NUP, ekintu kino ne kimutuulamu. Bino bye bigambo byayogedde olumala mbabuulire kya pulaninga. Wuliriza bulungi, wulira. How are you taking it in? Well, Simon, I never gave it a lot of attention because it's not founded on any legal basis in our constitution. But I thought it was not necessary for me to escalate a battle that's not premised on principle or law, but spite. Because whoever did it knows that actually it's not clothed in the party constitution. It was motivated by probably personal gratification and the need to show off power, which is very dangerous. But I never came out to speak out about it because it's inconsequential. Do you still carry the title of deputy president of the party? They have carried paracards to carry it. Kati omukulu ono agenda yeeyita nti deputy president. Era ntegeseddwako atuusa n'ezi meetings nga yeeyita deputy president wa NUP. Wulira, yatandikira kulemera kuwa commissioner n'akola ekya Museveni kye yakola ng'akozesa emmundu neyeyita president wa Uganda. Mpuuga bakama be abagumya bakolera nti ye akyali deputy president wa NUP. Wulira, are you the deputy president? The person who appointed you is the person who relieved you. Yeah, you see, appointments are clothed in law. If you appoint me, it's not a matter of magnanimity. It's because your powers are clothed in the constitution, so you exercise them. Where you do not have those powers to suspend, you cannot exercise them. And the bitter is that I know the party constitution. I know the powers of the president. The president has some powers to do certain things. Suspending a deputy president, at least not one of them. That's why I never reverted in a manner that would portray or disrespect. Oh, na basajja basomera wa nze neunya chovola wakati mulaba nembiri ziza akuza embeera gyali kakalira akawulira ali mu kwebuza bwongo na magezi nti ye akyali deputy president era ye akulaga nti president talina buyinza bumugoba. Uliriza era kyensaba ekituwa president muzina ennaku eziddako deputy president alangiribwe kubanga ono akozesa yeeyita kyatali. Mpuuga yeeyita ku kyatali era bwe batuula eri meeting ezimu ne baanita amongi se bamuyita deputy president wa NUP. Ono omukulu anoonya katimbu agende era mumulabyeko ekatonga olunaku olwaleero mujja gafuna amawulire mukugira saalo Peru. Waliwo abamuwadde amagezi mbu amaanyi oyina era obusobozi oyina ababaka oyina kati yogereza besijje akudde emabega. Bano abasajja bepanse mu mataasi Mpuuga Nsamba ayogereze Dokita Besigye amudde emabega kubanga banne abali mu kabondo ka ssuubi batidde gababugumye. Mpuuga ogamba nti essaawa zino yeeyita deputy president era yayimye omanyi bw'atuuse ku NBS wa TV y'abanyampi n'akangabala era yagambye okuba omusajja ono mbusimanya ne Mathiasi Mpuuga njagala bannange bannayuganda njagala mumbuulire bannayuganda nga tewali bukyayi njagala mbalage ekintu kino
amazima ga Katonda muguru mbwe tubanga faba NUP nyakino mukiwulire ya kantu kwalu kubanga Mpuuga agambye mu misinde ja Ssaabasajja Kabaka nti bagunis baba mobilizing ba mobilize ba twakitegeera ko ogenda bera misinde twakitegeera ko okumanya akalira akawulira okumanya embeera agiwulira agambye ba mobilizing abagunizi naye njagalo soko ulirise message eno nga tonnageulira linda ko yawulirise kano mumaleyo ekintu kino ulirize omukulu ono. Naturally you imagine that the person you assume to be a friend would handle you in a collegial manner. It's a natural reaction that anybody would go out over there would try and tarnish my name and then feel a sense of self-satisfaction. That you go out of your way to call a press conference, to go to funerals. I have not seen that being done to enemies of this country. You've seen so much energy, so much resources invested in painting me the way individuals may. Okumanya yekazi omusajja ono njagala muwulirize bulungi. Essaawa zino ye nga ye n'akabinja ke balowooza b'amaanyi. Mpuuga kati baamu baatudde era nnyina babuulira amannya g'ababaka n'abantu abali mu kintu kino nga balowooza Bobi Wine asobola kuba namugamba Mpuuga ne mugamba komye ejjalili oba ki ekikuwagowa oba buvubukavubuka bwe bukuwagowa bakazi abagamba nti oli w'amaanyi omanyi abantu batusudde ne bamugamba osobola era mwatuuka n'omulaba musajja wattu awandiise ku mutimbagano n'awandika olulimi oluteeso n'awandika oluki komentisi ayina bbiri n'alowooza nti ku misinde gya Ssaabasajja Kabaka agenda funa enduulu ani yalya Mpuuga yalya ani yalya Mpuuga yalya ne bamuswalizawo maaso ye mu bwongo bwe Mathiasi Mpuuga alowooza asobola okumenyawo Kyagulanyi era bamugambye banne ne batuula ne bamugamba ssebo amaanyi oyina yali bamuwa biriyoni zimeka bbiri ze mbagambye biriyoni bbiri ne bamugamba ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi ssente mu Bobi Wine bbiri abiri mu mukaaga nga tannatuuka ayina kuba mu kkomera nga gye bagenda okumuwera obutwa era omukulu ono akoze omulimu gw'amaanyi okutunda ababaka ba NUP okuba lagani tamongi ne Yoweri Museveni era ogenda kulaba nazze ne mbagamba mwebaze Katonda Kyagulanyi ayina omukisa gwe mutalabanga nabagambye essaawa zino bano abasajja bali mu kutya kubanga gulawundi ebabodde bannaddiini nabo batandise okukyukira ddala bagamba yono omusajja gwe twali tulowooza kubanga ye bwe yasikanga ye ekyojja mu miro nga musajja agenda n'agamba mutaka wa gundi kwata nawe kwata abantu b'e Masaka banyivu eri Mathiasi Mpuuga abantu b'e Masaka banyivu eri omusajja oyo kubanga byakoze bikyamu olaba ne Joyce baagala ntwatwa anoonya meeting na Pulezidenti Kyagulanyi ne simanyi nti ono agifuna Joyce baagala ntwatwa omanyi ze nabagamba jjukira gye wava akeemanyi omanyo ejjaliri Mpuuga okubeera ng'oyambala gaalubindi n'olubuto ne lugejja okubeera nga gwe okwata ensawo ya Anita Among'i tekisobola kwagazisa bannayuganda akeemanyi omanyo ke kagumizza Abed Mwanika ku mikolo Mpuuga essaawa zino musajja wattu nkugamba aga Katonda muggulu ogenda kubonaabona ensi ekutunuulidde bano abantu babi okumanya bano abantu babi nnyo njagala muwulirize okimanyi nti bano abasajja badde bafulumya ebyama ebya revolution
Ochimanyi mpuga esawa zinaga kwegula ku Dr. Besigye. Ne Dr. Besigye takwagala. Sagala kujayo bya amebyo. Dr. Besigye takwagala. Dr. Besigye achimanyi mulungi gwe atunda woko tuwaka. No zimbe bizimbe bibiri e Masaka. Nokola mune somero Masaka Town College walita matiko. Njagala oveyo uwe wakane. Sente za matiko watu wazija muoko tuwaka. Katiba na abakulu okumanya chitu cha abatu demu. Elawa ulilomulima wabweta kula. Chagula nye abatu nulide. Bagenda baita ita maulile. Wani guagendo kuwa deputy president. Bwenafu dene ngamba Namboze. Tebamu waba deputy president. Kwa Namboze mugezi. Namboze nabo bali chitu chibute baba limba. Njagala chino mchijia kunze. Namboze ne Mpuga Segona Elias Lukwago abo tebasobola kwawukana era basobola mugamba kakati mweri enkambi tulina okusigazaayo omuntu kati gwe olwokuba omutima gw'omunafu olwokuba okkiriza mangu bambi ne bakulimba nawe n'ogamba Namboze ali kusaidi kati bana abantu tulina okubayiga. Nafe tubazanye politikisi wabwe tumugwemu. Kuwanga bafunyemu. Bangi bali bavu. Nekatye obudde buno bagaga bavundu. Inti oli olwe ya ngambe na ngamba katongole. Namboze kubino vya yayogera bino. Njamu ulira ulira. Uliriza, uliriza. Olwe ya ngambe katongole. Omukazi na yogere bintu ebyo. Omukazi na akola chi. Nemba gamba abasajja bano bakwegendereza ngenda kusoka nono omanyi mwera bila mangu ngenda soka nono ulira linda nja mbona baba playingire mbabulire mukakase ulira. Oyo Mohamed Mwanga Chivumbi mumulide kati ono naye mumulire nchenkweka mtu okubiri gwe nembulugunyako yo yadide nze victim atene linda ko waloke njagala mumulire omanyi nzize mbagamba omukulu Mpuga nakabondo amanyi baina gamundu na sente za Museveni. Era nga bweze mbagamba ense genda bakola ki batereza. Kati oli ayinza okuyima ku Namboze bino bye yayogera. Naga abannaye Namboze ali kusaidia. Namboze ne timu yabwe mwino begendereza ne liso dene. Okusinza ku information gyekola ki gyefuna nga mu mirasa na era mbeda disegona na wano wona baina chivali mukulachi mukuvuga
njagala ulirise bulungi. Kakati chechiriwo era mu miransa na njagala tunnyonnyole bulungi. Omukulu ono yayogera ebigambo bino abamu temwabitegeera. Njawulira. Ulira engeri gy'addamu president wabula deputy ya ali muku kati amanyi abamugamba bamugamba oyina amaanyi. Ulira. Naye sinaba kumusinkana naye mulengera ku mitimbagano okunyimbe press conference musaasira ng'omukulembeze wange ng'agezaako okumatiza ensi nti ndi muwonoonyi obwenkanikawo naye ensi ekyaganya okukkiriza. Ndowooza pulezidenti wendi bw'aba neetaaga sinamunoonyaako nange, bw'aba mpise nja kumusinkana twogende, sinafuna mukisa kumusinkana. Nena bawa amawulire gonna Amanda Kamere wenzijja. Nyamuulirize mbadde wali ku Nambooze, nyamuulirize ebigambo bya Nambooze. Olumala mbabuulire gemu y'abasajja bano. Mulinjulira. Mbabuulire kye bagenda okukola era kye babala. Ulira Nambooze. Era nga ye mubaka akiikirira munisipaali y'e Mukono Betty Nambooze, nga y'omu ku beetaba mu lukiiko olwasookera ddala olwasalawo ku nsonga za Mpuuga, agamba nti weewaawo ensonga za kukosa ekibiina naye tekyali na kirala kyakuzzaako. Nga zino bwe zaavaayo nga bannansi bazyanise nga batuwanise nga Parliament, singa mwami Kyagulanyi yaziraba n'asirika, singa kakati era ensi emunenya nti aha naawe kakati ofaananidde ddala b'ovuganya, abantu bwe babagambako nti balina ekikyamu ndako bakoze naawe tonyega, kuba kakati laba Mwami Museveni naye abantu be baayogerwako ye ababeeyi abawolereza era bannayuganda banyiivu nnyo. Agusalidde Mpuuga olw'obutawa kibiina mukisa kugonjoola nsonga ze. Okusinziira ku Nambooze, enkiiko zonna ezizo ziyitibwamu Mpuuga yeetaba mulumu lwokka olwasookera ddala era n'abategeeza nti ensonga wakuzigonjola n'abakulira ekibiina. Ndako ulira bulungi. Kasita enkiiko zituula n'otagenda, ekiddirira bye bintu okuvaayo nga bwe biri kati, ate kiba kyakweryaza amaanya nga tewagenze mu lukiiko ate n'ogamba nti muganye okuteeseza ensonga munda ng'ate gogotoze mu lukiiko. Kati nsaba bwe tubuuzizza Nambooze wamu ne Mukaaku oba ekyokuwummuza Mpuuga tekwabadde kuziimuula kuwabulwa kwa Katikkiro bwe bati bwe bazzeemu. Katikkiro yatugamba nti omuntu wo bw'asobya tumutta era teri ajja kutta munne, era Katikkiro oyo yennyini yatugamba Buganda ya fenna era mutuufu naffe tekuliiko ajja gamba nti nze wa Buganda ennyo okusinga bannange. Amagezi ge yatuwadde twagatutte nti munno owuwo bw'asobya totta muki mutte. Olunaku lw'eggulo Mpuuga yavuddeyo n'ayanukula ekibiina ku ky'okumugoba ku kifo ky'obumyuka bwa pulezidenti. Ono yategeezezza ng'ekibiina bwe kiri mu buwambe era ng'asasira Kyagulanyi olw'embeera gy'alimu. Mpuuga agamba nti kikuba ensonyi Kyagulanyi okugamba nti ensonga Mpuuga ze yawa ekibiina kyezimatiza ate nga y'omu eyategeeza eggwanga nti yakkiriza ensobi ze. Agamba nti mu mbeera ey'obuwambe ekibiina gye kirimu waakukola okwebuuza ku bannakibiina ku kyalina okuzzaako. Ensonga za Mpuuga zaasindikiddwa mu kakiiko akafuzi ak'ekibiina era tekimanyiddwa oba bw'anaayitibwa anakkiriza okugendayo. Ekikoleddwa kiri mu mateeka ga constitution ya NUP ti pulezidenti alina obuyinza okuwummuzaamu omukulembeze yenna kabewa MNEC ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso. So n'olwekyo ekyo yakikoze ng'ayitira mu mateeka nga talina tteeka lyamenye. Kakati ki ekiriwo? Njamuwulirize bulungi. Essaawa zino NUP nga NUP mwebaze Katonda nti owekitiibwa Bobi Wine alina amagezi era alina obwongo. Bano abakulu babadde bazimbye structures zaabwe. Wuliriza bulungi.
Baba deba zimbio structures zabwe. Wano mu Buganda. Nga districts ezisinga zonna. Bazimbye bantu wabwe. Nga mukaseera kali webavira yo. Oja kuulira ba coordinators ba NUP, NUP, Bukoma Nsimbi, wawa, bonna bakyuse. Nabagamba ku nsonga ya kadi. Nebagamba ku nsonga ya kadi. Omanyize mira sana fumba gambe bigambo bino. Nemulosa bya kusaga. Naja nembyogera ayise myaka 2 n'ekitundu. Nebagamba nebabulya ku mubako omu. Yali eyo masemba bule masakeyo. Nabiwa bujukire na let nakola office. Office je yakola nateka ko mpuga mayirida. Gwe mkutu oguli mkutambula guli kaba kwa parliament mpuga mayirida. Nata teka ko chifananja president wenda mkuba na alioka achijako. Kumanga mpuga banabasajja bali strategic wajja mu kintu kino. Bagamba tugenda tuvaayo ddi era tugenda kola tutya. Nebwe bajjanga kubaze obajje baze tebamanyi nti bagezo okubasinga. Mathasi Mpuuga bakukusa obuwaayiro mu ssemateeka w'ekibiina. Era ky'ova mugenda muwulira ng'agamba nti lwaki tetukozesa lwaki bakozesa ssemateeka omukadde Smile Kyere Electoral Commission ekigendwa kyabwe nga kinene. Era okuba Mpuuga alina akamanyiiro ono omusajja gwe kati nno okubuulira Mpuuga yali agenda kutomeza NUP ne People Power. Nabagamba yaleeta SMA constitutional reforms obuddo obutubanja basibe n'atuza meeting emunyonyo n'ebikuba n'ayita abakulembeze nga Museveni amuwadde ango. Era constitutional reforms ezo zaali zigenda kukolebwa ku mulembe gwa Mpuuga. Kiite abale ango gy'ayina okuyitiramu. Nti Mpuuga ye ng'omuntu naturale musajja mubi n'obutonde bwe. Kati bano bamuwanga kivumbi n'akabondo kaabwe akasuubi batuuse mu mbeera etakwatagana ekyo mukikubire mu ngalo. Wulira, kubanga bannaabwe bennyini baayitanga emmanju nga bagenda basaba omukulembeze nze gw'obawo obwa lead of opposition. Abamu bwe baleeta n'amawulire nga babweyagaliza nga bakuba munnaabwe ne baleeta ne evidensi banne bennyini wootira politics ne bamukuba okumwabya ne bagamba olaba omusajja akola bw'ati kubanga Katonda wakyagulanya akola ye kwa pulezidenti aba alina obwongo nga bwonga kivumbi ajja Mpuuga abaye akafuluma nga mwabakuba amwikubira nga mugamba ssebo omusajja oyo nobwomuzaako ebifaananyi obiraba. Era Mpuuga mumulaba engeri gy'alumba mu pulezidenti Kyagulanyi agenda mpola. Agenda mpola he knows Bobi Wine amanyi ebyamakubasajja abo. Era banne baamugamba nga yogera mpola oligamba omusajja ali anda siigi. Omugamba biki biki genda mpola omusajja agenda kwabya. Agenda kwabya. Kyova olaba omukulu bw'aba ayogera. Era ne Sseggona yayogera mu ngero amatama n'agateeka mu bbanga n'akola bw'ati. Naye olunaku bwe lunaakyo ekitiibwa Kyagulanyi Robert Center President n'ajja evidence information bw'aba abakulu gye baagala bagenda ku tensi. Ekyokubiri, Bannayuganda mwesuneko. Okumanya bano abasajja badde baasensera. Bano abasajja badde bazimbye amakanda. Bannange, nga balebye wa Museveni si bye baliko. Abasajja bagagga.
Abasajja bafunye ku musayi gw'abaliita nabu Kenya. Puga tewali badde gwe. Mwanga Kivumbi tewali badde gwe. Sigona tewali badde gwe. Nzo mwana yampadde information nga yali akola mu ofiisi ya Mpuuga n'angamba mmwe muli ku ki. Era nali neewuunya mulinda ki. Nimugamba ate kiki. Nagamba Bobby nze bwe yawa Mpuuga nekwata ku ttama. Nimugamba lwaki wakwata ku ttama. Nagamba Mpuuga project ey'abasajja nga yateekebwawo kuva Makerere University. Nagamba gwe Katongole noonyerezaako ku ssomero lye erya Data Mine Technical Business School erye Makerere okuva ne lyatandika. Baani wuliriza baani abatikkira abayizi. Nagamba waliwo amasomero gano njagala mugawulirize bulungi. Mpuuga yaliko omu kuba bayita batya abakulembera amasomero ago nga bali ne John Kirisesto Muyingo. Nga amasomero gano ga Janet Kataha Museveni naye nga Mathias Mpuuga n'akabondo ke be bakirimu. Era nangamba gwe Katongole Mpuuga okimanyi nti yagaggawala tanafuuka na minisita Mengo nga ssente n'ebizimbe bazimba. Era gwe weebuuze Mpuuga okuva e Mengo ne Ssegona nga baavaayo ku myaka mito kiki ekyabajjayo kati awo wetulaga. Mathias Mpuuga Nsamba ow'ekitiibwa ne Medadi Lubega Ssegona baava e Mengo. Mpuuga yali minisita omubeezi ow'abavubuka ng'amyuka Bagunywa Nkalubo something Bagunywa Nkalubo. Naye omanyi lwaki Mpuuga? Kubanga bwebakuwummuza ebiseera ebisinga wabaawo emivuyo. Wabeerawo emivuyo. Era njagala tugende mu deep analysis. Mwabagamba nti tuli Baganda mbawulire nsonga ki Mpuuga yateebereza nga bwe mwalaba ebyakiwalabye male n'ateebereza nti essaawa yonna bamuwummuza kiwalabye male. Kati n'oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba gwe mugamba oweekitiibwa nga takyakiina mu bantu waliwo ensonga lwaki gw'olowooza abalala nga bakyaliyo. Gwe omanyi kati babadde babazanyira awo nammwe ne muwulika Museveni n'abafuga emyaka munnange tetwogera ku waakitiibwa waffe. Naye nga oweekitiibwa ye alya abaana be basomera bweru amaka mu Amerika azimbye amataka era zi square miles najja n'akudaala n'okukudaala ng'ayogereza ejjaliri ku leediyo yaffe ey'Obwakabaka nagamba zeddi mugagga bezi nagivugira ku myaka abiri nze bwe bangoba nanzirayo nina law firm bwe bangoba nina ebizimbe abyewuunya ebisomerera Data Mine ne munnange gwe ndikulira naye kati ababuulire gwakulira ne Data Mine mujja kutya. License eya Data Mine Technical Business School oina amasomero Data Mine Maltech sima Maltech ago gonna ku mulembe gwa Museveni kati gwe muna Uganda n'obeeraawo n'ogera n'osimba musana ne gukwokya mbundi munyendo mukungwe mpagira basajja naye nga bo bagaggawala. Era oweekitiibwa Bobby Wine nkugamba ebigambo bino abo basajja tebakwagalako kubanga wabagwira mu luwombo. Museveni yazimba nga waliwo abalina okubeera abakulembeze mu Buganda ng'abadde abakozesa ono n'abeera opposition n'amuwa obwa minisita mubamanyi sijja boogera mugenda okulaba munimba ye muzeeyi waffe gwe twali twagira ate Museveni amuwadde obwa minisita ate n'akomawo era ne mumuwagira kubanga mmwe obwongo bwammwe n'embeera zammwe mwerabira mangu era musonyiwa mangu. Ffe bwe twajja ne tubagamba ebyoku tetwerabira tukooye
tuwero na femi yake mirala mbubu seven ya chafuga. Kati Mpunga na kamando kawo kumaya chintu chaba tudemo. Chetia. Duone inama uli ya namba mbira sara felizo 702-22-07-02-22-27-15. Mwemwe buze nanti akoze statement kumacha. Omanja abi nebitu ya bagezi. Na wagamba. Ndimu kuogereze ganya. Na wakulembeze mchivina. Na walala. Mubibine vienja uru. Esa wazi no DP. Kati muulilise cha agendo kola. Mbimanyi. Esa wazi no DP. Baba debu soga. Balurume. Balumu. Na walala. Kati Mpunga. Bawa andise chivina chevyo bufuzi. Chivina chevyo bufuzi che basoka. Neba wandisa echa National Leaders Forum echo na chiba gamba. Neba gamba tuino kuteka oru talo. Abantu babu zaabu za. Chino tuchitume People Power Front. People Power Front. People Power Front. Chimaze emyezi kati. Uliriza bulungi ebiri. Ngachi wandikidwa. Lwacha ya gala chile tila mu People Power Front. Baina ente kateka zino wa manga. Era njagala president chagulanye na wakulembeze muulire bulungi. Bala mumujukire nga People Power etandika. Waluo ekintu bala muche ya wandisa. Na achi wandisa aga NGO. Na achi tuma People Power Organization. Pugano otide. Nkulaba ugamba kasajja information ni kajina. Zeno we mundaba. Bona abamu mutesa nabu. Nasoma nabu. Abamu badnadini botu ukiria no wawe birozo. Banku mila ni waga kasajja. Kapulani inga chino. Kasajja kaba wano. Elana abamu mewasika nye. Ngoba gamba fundingi. Fundingi. Sende ziveri weziri. Kati Balamu. Chovola Balamu yageze na simatuka. Kweni BS. Na gamba. Waliwo nupu empia. Ne nupu echi. Enkade. Kati Balamu. Mwematu ula. Na wagamba inache yali ya wandisa. Yeta agenda chiko zesa. Echa People Power Organization. Kati Muganda kulaba abantu. Ngawe mwala wa formation ya NUP. Baveyo waba achikose damu Electoral Commission echecha People Power Front bagena bali baandisa People Power Organization bagambe bana ba People Power Organization bachiguziza bachiwadde Mathias Mpunga era Mathias Mpunga ajene chintu che na bana aba DP mugenda kubalaba ngabega sokwo era amagamba ndi bana abasajja obuwagizi bwe bayina bwababbi Mpunga obuwagizi bwayina bwabasiyazi Mpunga obuwagizi bwayina bwabenzi kubanga ero jabasanga abamuwerekere mmengo ne babaka wa parliament emisege baba kutemu kwegadanga muloji nchina ko likodi omu kumanyi sagala kuogera bora bo ya gadde nolutalo waina ne gravity omutuju okimanyi nolutalo waina ne gravity omutuju nze mumira sanafu we vayo ne bagambe ebigambo tumideko mchara Alison Nadio pe oliotya mkwano gwange obuze nnyo iwe bale mirimo jokola na ulide oli kusonga zo kulabanga oyo alwe kivubuke kyali kivuma abantu kiki bed cox nga kivuma abantu Arudo mchalo ya agara chitasa. Na ye. Achibuli omulamu omukuru. Ntitechida angamu kumanyira president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nensonga zokola. Ebweruwe gwanga. Otuzi kwebaza. Na wano mugwanga. Kulaba anga. Muteka wa maluari. Mchala Alison Nadio pewewa lenyo. Webali edala. Ila naba chala. Nova yamba. Nova santali padizi. Nebi ntuwebye njaulo. Ivan Yugidi pangtumideko. Mchala Alison Nadio poyo bambi mukama mwecha singo kwa gala akola ya dalomulimo ilana abana basitwago ababiri na walinga sister Rose Michael
alinga mama namu. Hey, kakati uliriza bulungi. Kati bana abakulu basoka ne batula ne bagamba bani abayinzo tulemesa munupo omu. Tuambe ebifo ebinene ebiri mu kibiina. Ne bagula bafutu soja, ne mulabu futu soja obumu bogera ludicha. Bufutu soja obumu nga butagala ne werabira mukama wabwe abubalaga. Ne basoka ne bapanga scenario eyo kusibisa Muhammad Segirinya mukwano gwange mukomera. Echo mpuga ya chiri yako senti. Goro za ruachi. Ule baba taa yeye ambale kanzu. Ule yeye ambale chambalo cha koti. Nga mazaga ama mukama wange. Banafuye. Era Muhammad Segirinya ni ala nisewanyana. Bwemotula na oyogera na babu runji. Siroza tuwali ni gudu tabu zine ne mpuga Matthias. Tekisobuka. Kati chinobali bachipanze. Nga bagambye Segirinya Muhammad nga mpuga ya gezeyo. Aba matize balumirize Bobi Wine. Segirinya babi ogera. Bobi Wine ya atema abantu we Masaka. Bobi Wine mamuteke mukomera. Onajega deputy president askobu obukoti. Awambe chivina. Netumu gamba geza. Nemweleza mesejize nemutandikirawo. Kwanga manjira chagulanya abambizi. Mukubira wo. Paka kuli la bubi. Nse bino sibitia. Nse mumina asena fumba gamba. Ne wapanga. Ania era kino kyali mu cheche. Ne magamba. Ania lete vya kunga. Ania lete vya kunga mchibina. Ania mbubida izinga mafubuka. Chiama ni nyansi. Ne mula wabari wa mutide chenjojo. Mbuga mula bako nga ageze mudwa lironga baku vye chiama ni nyansi. Wamula bako. Lete chifana nyiche. Njagalo chirete ekifaana nyike. Oba segona. Ne bagamba oyo muganda wa Bobi Wine. Nyanzi Fred Senta mu bwavaawa. Bobi Wine twatu mwina mu angu. Mission yali achenjo jombo. Musajja bamukute. Musajja bamutende mukabodo ka. Pressure zimu kubye. Bichibichi. Bamutande bamudusize mulaga. Afunde. Puga veyo. Adeka zindalo. Basebo ni banyabo. Tubereba kam, tubereba kakam president Kyagulanyi guma, musajja waffe bamututte. Kwanga ye yayingira munda. Babera musi meeting, namanya Nubian ili ayogera kyenkana ki. Era, namanya signal. Ti Nubian ili, mikwano jeje jani. Kishija nyizo kuogera ne kisanyulo w'ekitiibwa Kyagulanyi Robert Ssentamu. Era mpuga. Nge mikono tukesebu agenda. Asima ababaka na mga onarebo gundi. Okola burunji. Weba lenyo. Ne waba eni ale mutebandeke. Bakama abe ni mamuga mbasimba besi. Manya. Mkwanga Museveni. Chiyari agala. People power chechi. Banya wa chimekinga. Era mpuga ya soko funi la sent. Na gagawali la daranyonyo. Kugundi ye kalangala. Webaku watawa Eddie Mutwe. Banubia nili. Ho musajja yafuna sen. Musa mumira yazifuna atia. Sister Rose Michael. Abasajja ya baba lila na aba gamba kakati. Mumanyoyo musajja. Kasto mujako Nubia nili. No mujako Eddie Mutwe. Dani Majiki. Neno timu yona. Mujatambula na yu. Obo mumazi. Oba mumazi. Na abagamba bwetu kati. Bwetu tula mu meeting. Kino chetu kutesa. Recording zizo nanga azina. Nga zona zifurumira kupeni. Zifurumira kupeni. Kakati. Kalangala. Na abagamba mukakane. Kulodi mapu ya fe. E kalangala tuja kubera yuku date weti ne weti. Bwe muba kuatanga mchari. Chigena kule tuwa buzibu. Mubakwate mu December ngina kuzo mwezi weziti. Na yewe mubakwate mu kitundu cha feche kalanga langa ya chimanyi. Ndikuanga wanowewa tiwa muna abakwata. Tuwajia kuwela kwe kalakasa. Echisokeri. Tuwajia kuwela duka. Nage anababulila amanya. Timu yeno. Ono yenubia nili. Alias. Ali Buken. Sebufu Edward. Alias Edimutwe.
ono yegundi, ono yamukubira bifananyi, ono yabera ku social media. Kwanga byonna president yali abikolanga nga eriiso ye libeera liti akanula. Kwanga gwe mulimo gwe bamusindikira ye ne Mau gwe mulimo gw'ogwabatuma. Dipi abasajja baagitunda ne musigaza Muyini baagala ekibiina kyaffe bakitutte naye nga be bakitunze era n'ensonga ezaamugobya Emengo saagala zigenda mu nzija maaso ongenda zoogera. Ojja kutya Mathias. Mathias ojja kutya. Gajja kubuguma. Kati bano abasajja ne bajja ne bastudy nga omulasita president Kyagulanyi. Naye nga ne president mugezi. Waliwo bye yeerekera. Ne baagala okupenetrating obukulembeze bwa Nuupu nga tebabutegeera. Chobola wa even right now tebanna tegera kiddako era bana abasajja njagala mwebase nnyo abasajja nga Eddie Mutwe Nubian Lee Maka abantu abo bebali kuma president Mpuuga yafubanga nnyo atambule mu motoka ne president Kyagulanyi masimu kibaani abamukubira era ngaageza nnyo okuleeta ekimotoka kye ekya gavumenti Bobby ayingira omwo era ng'obubadi bwe ne kubanga waliwo mission gye baali bamugambye okukola okimanyi nti Mpuuga teyategeerako nti ekibiina kyaguza ettaka Kavulaawo kubanga baali ntaki ne Nabbanja Nabbanja yamukubira namugamba owaaye mpulira Bobby bagula ttaka wano Mpuuga namugamba kiki baagala kugula ttaka nti ettaka baliguze kwani twalo aji Mulema aji Mulema bamuyita sula biki aji Mulema nti kakana oyo aji we waffe na Masaka mumanyi Abedi bwani kane yesitwa nagera mumakago oyo aji namugamba kakati amabiri bitya ettaka bagenda digula Bichi, nagana edda, aji nagana. Aji yagana. Aji nabagamba sina chemanyi. Nabbanja najjane bilioni tanu. Nga agamba ajoyo ya tukuza kuchitebao. Namugamba njisebo, tukubisa musente, banoze bakuwa. Tubaguza takari yaka vule. Newaita Mpuuga. Nasitula ba aji okuve Masaka ni bagende wa aji sura. Ni wabugamba sebo toguza Bobi Wine tukwega hili de. Nga Museveni chaya galo kola bachi manchi genda balia. Mpuuga ni magendo chigira ngebi itu vyata ambula de chizimbe bachi gize. Aji oyo musajja nyera mukama kuwangazi. Yatuza abaana be. Naba zukuru. Naba gama nga sinafa. Ngenda kufa ndi musanyufu. Bobby mukuteko mungalo. Bobby leta kozolese. Paka lwebazi malayo. Abasajja ne baleta sente. Aji yazigoba ajisula. Abo betwakula naboyo ajisula mumanyini. Nga mukikomera kyo wetusena amazzi. Wawo waffe bisanyi. Wawo waffe bisanyi Masaka. Aji nagoba sente. Mpuuga ne kamutuulamu ye kazi wa Bashiri bakama be ne bamugamba sebu. Ebintu bitambula bitya mu constituency nga twakudiployinga. Bashiri abasajja ne bamusalako. Museveni ne Nabbanja ne batunula katukoze tutya tuzimbewo gundi ya maje. Ne bagenda emmanju waliwo omukyala awo yali alina wa ennyumba ne bamugamba twagala otuguze. Omukyala n'agaana. Nga baga bateke wawo air base. Bamanye chechi gena munda mchibina. Kati Mathias Mpuuga gendo tuka. Amanye vya amebili mchibine bipulani ingibwa. Mwaulile nako enzo nga balumbye chitebe. Bachirumbye. Chiro. Oda ziri kuono msajja. Kati mugenda wa diaspora. Tutege kache waita 1 million march.
Echo mpuga chali chimulide. Wanu milioni machi. Mumanyiru wachi ya guwa. Uliriza. Wanu milioni machi. Wachi ya guwa. Yali agenda twala mu 7 kati njagala mu kitegero lwalero mu milasa na funchibawe 1 million match abasajja bajuuta mu obuji bana basajja babi bana basajja tebabagala bana basajja babagaga walideko mune mugenda ku mawanga ne mubona abona abasajja libasimbe bizimbe nibafuna abachala mwega baba bona abona ne bajjone mubakubirengalo uliriza 1 million match. Puga ya teka statement. Ekunga haba antutipa nange tumuanilize president. Ya sirika. Naba waka. Naba weleza message temuchikola. Temuchikola. Na agenda ya kolo ya tula neba jimu mwezi. Yoga mkakane. Amu under control. Omukuro ya kera kumi na bana ba commanders. Gundi olirudawa. Twagala bawa muka agundi aka mobilization jangu wano omwana abatambula janga bamulia abatambulanga bamulia ye na avuga buluzi convoy ye na parking ku express alieri kuskuba yagena na alu kwa president Kyagulanyi abuko okuve Kenya ngalo state agent ali mu motoka omukyalo yalimu ngadea akomunike ngane mpuga message ajina. Kati president yaliko na unalebo asa ni chirumira akute nsao. Na unalebo nyeko Derek. President na amwe simu. Kakati mpuga wali wa akomunikatize na begulo limu. Intia a orutuka chetu akura besije chetu geno mukola. Orutuka chetu akura besije. Gwe kaka na chetu geno mukola. Akanyonyi kafe. Kastaka musura. Nga tumuteka motoka, nga mamutu wala kuchisawe chikade, nga mamuteka motoka ya polisi. Puga ya lindi la wali. Katidilwe ya milioni machi. Yajiri yako milioni bibiri. Na wagamu msajja tajia kusobola kuhubira. Na wantunja baka kanya. Echo mchinde kere. Eroro msajja kwa mamuteka konga mkuma ya lindu sonjo gumuamu na banga ingire magere muwafu mnyamurenge. Anyenya ama vina buaga teka mbanga buaga takula ati muamu na banakwezo zoka. Kusechuliteye temwada mumu laba. Yalima inja atambula yena nigoka munogosi agira ati nanogoka buanogoka. Oyo. Oyo kwa mamuteka mutadeko oyo. Oyo. Hehehe, mugenda kwe unyensi. Aja kwe muzalwachi mange getuda na mwebe bisanyi masaka ya azara. President Kyagulanyi musajatu wa mkubye jeke. Babu kutengo musaziwe sawo. Orie yalize damu mugombe. Amakoti atadeko. Garuwindi eziriko kamera. Oa inaga wada inaga garuwindi. Muwe mu meeting na yenga bioneri Museveni ya abiraba. Gwe puga mwebuse. Mumi yake mabegari ya mbala garu vindi. Mwagala kwebusa magezi. Mmasasi mpuga. Njagala oveyo. Mumi yake mabegari ya mbala garu vindi. Eloru mozera bila. Garu vindi seza buraka. Zeyari ya yambala. Elaka tisiza enakuzinu siza yambala. Wanga information tachajifuna. Tachajifuna. Na yenga zili kodi nga mulichogerwa. Elanga ye kubisa nyo president. Hello my president. Mr. President. How are you? How is Babi? How is Babi? Solomon yali deburunji. Hey, atasubi. Banai president. Oh mubi. These people were trained. Never joke with those guys from UID. Even me, I was there in UID. But the Mpuga's generation. Bana abasajja bali baba training. Abasajja bagagawa. Mwanga chifumbi. Bagagawa lide kuchintu cha people power. Kuchintu cha NUP. Diaspora community. Nebatu ukeyo sente nga Mpuga ya zitambuza. Temamula banganga jaku nyonyi. Na deployinga. Neni labu kilwe ya litanyirira na atani koku nyirira. Nina bukirwa na achusa kaviri. Mwendo musaga. Nina bukirwa yajage Uganda.
ngesimu ekubirwa okubirwa ne bajja ne bamupikinga ne bamuteeka mu ligule kubo n'amagalalati nagamba kiki kino tufa abalina obuyinza ne bamuvuga paka wa Mathias ne beeyagala ku musaayi gw'abaaliita nnabukenya abaana b'abantu bali makomera abaana b'abantu basibiddwa bana abasajja babi bana abasajja okumanya babi Bobi Wine yeerumiza Kyagulanyi ayise mu buzibu ne nga be baagala okumuttisa ne batunda omusango omusango gwammwe abo basajja be baagulyamu ssente tetwaligeze mu kkooti y'abantu mutemwakitegeera seggona abasajja bagezi baddaali landanismara babita landikaso nakyusa nogo omusajja ayogedde oluzungu omusajja ayogedde oluzungu maama nnyabo omusajja bana basajja babuuza segirinya muhammad minister update seggona daali landanikaso esma landikaso biki biki nazibikkula nakyusa noga musajja nakakati ekijulidde kkooti y'abantu tekijja kusoboka okusinziira mu kawaayiro 234 bana basajja bagira bwe bati bana Uganda nabo ne basalawo kwambala byangwe ne bagamba bana Uganda siribasonyiwa bantu mmwe kubanga babagamba batya musala omusango guzze mu kkooti yammwe ne mutakitegeera ne muddamu sima kwambala byangwe abasajja bano abasajja ekintu ki abasajja kakati abyebyo ebya Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja ke n'obwakabaka bwa Buganda gyadde sibebeesera abakooye okuswazibwa n'okuyisibwamu amaaso ng'obwakabaka n'olwekyo asigale muleeni ye obwakabaka bwesonyiwe mbaagala nnyo mwena abaliko omukama Katonda bankuumire tujja kuba tuddamu mwerabu.